Weewaawo akati ow'emmamba obubaka bw'ombuwulidde ate n'omwezi guwaloose nagwo n'ogunkubira wano mu kifaananyi ne ngulaba ne nkutegeera bulungi ne ntegeera Lubaalewo ki ekimulimu munda. Munyiivu, mukambwe oba waliwo obuweerero? Akati kankwanukule nga neesigama ku myezi gino ebiri gy'ompeerezza n'obubaka bwo obw'emirundi ebiri obubaddeko kusindika mu kyalo. Kakati nnyabo omwezi ogusoose mumyufu era gulimu ebya bbulaaka munda. Mumyufu gulimu erangi ey'ekiddugavu munda. Omwezi omulala mweru tukutuku era gulinga ogulimu ebire ebyeru. Obubaka bubaddemu nti ng'ogenze ku musawo, omusawo nagamba nti okukolako nga sinnakukolako siko ogende mu kyalo ndetereyo ettaka. Nagamba naye ate bw'oba ovaayo ne baganda bojja nabo n'akuwa kampaasi biki biki bw'ogitunuza waggulu bw'ogisimba ewantu biki ebintu ebifaanaganako bwe bityo ekimyaso we kinaasimba onzigira ettaka. Obubaka bwonna mbuwulidde bulungi n'emyezi gino ngirabye ebifaananyi byompeereza ebiri. Kati kankwanukule bw'oba mugezi oggyemu. Kakati omwezi guno omumyufu busungu bwa kiwanuka obubindabinda akabi akajja mu kika kyammwe, katundutundu akakiwanuka ssenjuba. Kiwanuka ssenjuba amaamidde ebitundutundu bya Lubaalewo ku buli 100 emirundi 85. Omwezi oguloose nga mumyufu bwe myumyu kyokka omwezi si bwe gwandibadde, ekiraga nti kiwanuka obukambwe bwe bumazeeyo ebitundutundu ebisinga obungi biwandibadde weegayirira oba wandibadde ogamba nti jjajja Mukasa nkwatirako nnwanirira pe. Kiwanuka amaamidde ebitundutundu byonna era waliwo ekitundu w'otuukidde omwezi guno ne gubalukanga bbomu. Osamirira kiwanuka sserubwatuka, oli mu katundu ka sserubwatuka, akatundu kaziira ddu. Kati gwe omuntu asobola okukola ekikyamu laddu n'emukuba ewuwe naye nga bwayise ebiseera nga takyajjukira. Osobola okugenda ku musawo gwe wennyini amaanyi go ne gakubawo laddu ng'oli ku musawo. Okitegedde nga si mu bubi wabula ntegeeza ng'omulwadde bw'anajja ku mbuga nga w'amaanyi mangi n'aleeta akabonero ka laddu neekubawo oluusi n'etayonoona. Kyentegeeza sigamba nti osobola okukubisa omuntu laddu, nedda, wabula ntegeeza obubonero busobola okutambulirako. Gwe muntu asobola okubeera ewantu oba maka ga musajja oba ewammwe naye nga laddu zikubawo nnyo oba laddu nga zigwa ku kyalo. Ebyo bwe biba tebinnakweyoleka bijja kutuuka bikubeereko okusinziira ku mwezi guno. Okusinziira ku mwezi guno ewammwe Kabaka yakkira mu bwakiwanuka era gwe muntu asobola okuloota abambadde ebiddugavu naye nga balinako sayinizi emmyufu, oba ng'oli wanayambala essuuti enzirugavu naye nga munda essaati myufu, oba ng'oli wanayambala ebiddugavu naye ng'enkofiira myufu oba ng'engatto myufu. Kati ge maanyi g'abajjajjabo bwe gatyo bwe gakkira mu kika kyammwe oba mu nnyumba ya kitammwe. Omusawo okugamba nti sisobola kukolako nga tomaze kundetera ttaka wammwe era nagamba oba olireeta ne baganda bo osobola jangu nabo. Katundutundu akakutuma ku bijja by'ewammwe naye ng'omaze kufukamira mu bwakiwanuka ze kampasi ziri z'obadde olina z'endagiriro z'obadde olina. Okitegedde era omusajja w'akagaali okumusaka ku kkubo n'akutwalako naye ng'eno oli connected n'omusawo ono ng'akuwa endagiriro buli we mutuuka naye ng'okutte ne kakampasi kano kitundutundu ekiraga nga gwe mu by'olina okukola byonna olina okuba nga okulembeza jjajja kiwanuka. Okugeza bw'oba ogenda ewammwe okulima ebijja oba okubaka emikolo gyonna gy'okolayo, fasting omusawo tannakukolako, alisooka n'akutwalako mukookoowe nga si mbuga ya kiwanuka, si kyoto kya kiwanuka wabula omukookoowe ogw'obutonde, omuti, n'oteekawo emmwanyi ezengedde emmyufu bwe myumyu 18. Omukookoowe ogwo n'oguteekako ennyondo ya kiwanuka emmyufu eteekebwa mu kibbo n'ogisimba w'otadde emmwanyi ezo ezengedde. Omusawo gy'emikolo gy'alina okukozesa n'amala n'akutuma ku bijja by'ewammwe
n'ogenda n'obirima n'oyoolako akataka. Agambye oba osobodde ojja n'ab'ekika. Kiwanuka ye kampaasi eri gy'obadde olina ng'ofuna endagiriro ng'otambulira akagaali ka muwanga. Kiwanuka kuba bukubi n'okukwatirako n'okusisimula ebyabula ng'ayita ne musisimu tenza ggulu. Naye Kiwanuka si gwe musambwa gw'omukulu mu kituntundu ekyo akola ng'ejja epangise. Kati ennyonda eno ey'omukibbe emmyufu yeekoze nga kampaasi mu kirooto kyo yeeriko kkopa. Okitegedde era yeeriko emirongooti gyonna egigenda okuwerekera singa oliba ogende wamwe mu kyalo. Mulimu ki ogutumiddwa Kiwanuka eri muwanga kuba akagaali kogendeddeko ka muwanga? Mulimu ki oguweereddwa Kiwanuka nga guva eri jjajjaffe muwanga? Omulimu ogumuweereddwa Kiwanuka kwe kugenda okuzuukusa amaanyi g'emizimu n'okujja eddagala eriri ku bijja by'emizimu ebijja by'abajjajjaabo eby'omu kyalo. Gwe mulimu oguweereddwa Kiwanuka ogenda okukola okuggusa. Okitegedde? Mulimu ogumuweereddwa genda wammwe kujja ddagala liri ku malaalo, kusitula mizimu oba okuzuukusa emizimu gy'abajjajjaabo gyonna egyasibwa. Kijja kiwa mu kiteeko kubanga kyazannyirwako kuba gano amaanyi ge bakulaze okuwerekera mangi gasusse ku muntu amaanyi ge yandigeze nago ewaka okutuuka okukwata kampaasi, okutuuka okubeera akagaali ng'endagiriro kyagifuna okuva eri eno omusawo, okutta n'essimu. Ago gonna buyinza bwa Kiwanuka, maanyi ga Kiwanuka g'oligenda nago ewaka. Naye ewantu wonna olibanga ogenza okukolera ensonga oba lubiri oba mbuga ya musawo, basookanga ne bakutwala ku mukookowo ogw'omuti n'oteekawo emmwanyi ezengedde nga myufu 18 n'osimbawo n'ennyonda eno emmyufu bwe mmyu ejje eteekebwa mu kibbo n'ogisimbawo n'etunula waggulu n'ogamba jjajja Kiwanuka nkukoowoola okuva waggulu, jjajja wanuka tugende ffenna, jjajja mukama wange. Oba baali balabe oba baali babi abaasimba eddagala ku bijja mukama wange, abaasiba emizimu gyonna, jjajja Kiwanuka mukama wange nsaba nkulemberemu tugende, jjajja osisimule emizimu ogijjeko kasibye emiguwa amalogo biki byonna, jjajja mukama wange okandule buli kimu, jjajja nsobole okuddizibwa amaanyi ga jjajjange. Ng'otambula mukungujjo nga ku mwanya okasukako mu maaso. Okitegedde ga jjajja tunkulembera tugende. Nga mugenda kyokka nga mugenda era mu mbuga eyo sookanga kufukamiranga ku kyoto kya muwanga oba mu mbuga ya muwanga. Okitegedde? Kati kyekyo. Kati bw'ogendanga mu kyalo, baganda bo balina omugaso ku lutabaalo lwo lulibeera lukututte mu kyalo bwe baligaana ng'obavaako. Naye baganda bo ku mukolo ogwo oyina okubeerako nabo mu lubiri oba ew'omusawo omuganda wonna w'olibanga olaze. Babangako ku mukolo ogwo era empewo zirijja, emizimu girijja. Okitegedde? Kaakati mugendanga ne mulima ebijja naye ng'okkiriziddwa senkulu ono w'oliba olaze. Mugendanga ne mulima ebijja bw'omalanga mu ttaka ly'ekijja eryo nayonna ebijja nga bwe mubirimye, si buli ddaalo wabula ofunangako oba myagaanya gy'ekijja bwe gityo ne bw'oba toyodde ku ddaalo oyolangawokko ku ttaka n'olireeta ne balibateera mu ddagala. Eddagala eryo lirina okuba nga liribeeramu eddagala eriyitibwa olukandwa. Olukandwa n'oteekako akava wala, akava magombe. Okitegedde? Ly'eddagala ekkulu eriribeera mu kyogo ekyo. Ettaka ly'ekiswa wulira naate si ttaka lya kiswa, ettaka ly'okumalaalo eryo ly'oleese, akava magombe, olukandwa, omwenge omuganda, eddagala erinogeddwa ku mugavu, eddagala erinogeddwa ku muwanula, eddagala erinogeddwa ku mutulika, omutulika oguweebwa abaana ba miizoozi. Okitegedde? Eddagala eryo balikuwanga n'olinaaba naye ng'olukandwa lungiko. Bw'abanga asobodde omusawo ateekangamu akeerula akatono n'ateekamu ne musajja abanda n'akuyengera eddagala eryo mu mwenge n'olinaaba nga lirimu ettaka ly'okumalaalo.
okitegedde eddagala eryo olinaabiranga mu bifo ku bibiri olondangako kimu bwe mbanga baana ab'obulenzi n'ab'obuwala nga muvudde ewammwe ab'obulenzi banaabiranga ku kitoke ky'ensowe ab'obuwala banaabiranga ku kitoke kya nakitembe naye nga mumaze kuteekawo mmwanyi okkoowoola maama nakitembe